back in the system as usual party BFA okusinzira itwako mulinako loko sajjo barobaro kabisa naye era tesikyekiŋŋaana babuuzaako because buli wesa babuuzaako munyiga so how are you guys lwaleero nyinza n'okutabuka no nenjogera oluzungu ne bibayitako nno ebya sirias njogera n'oluzungu ne lubayitako wano zaro tabuka wano nenjogera oluzungu wakadaba ne batandika kakati iwe intro byatandise kati akoze byaki ebyo tubuke bubusi tugende ku show ebyayogera byaki hi guys I love you so much hi guys hi my people in America in kadama how are you guys again I kuyomba atulo atuise basiru atuvuma atia mbade mabuza how are you guys sina mabuma ako anika ati mwago inomba ndira kumatende kero gemu asomera ko munyiga but I love you guys I love you so much so whenever you watch us from bobo tulabira mu America bobo you watch us from wherever you watch us from tubagala nyo tubagalira ddala sisters bafe nga muli abdabi muli kata muli jadan muli bahrain muli kuwait muli wherever you watch us from Oman mugamba sister nyo batumira ba Oman Jordan I love you so much you guys ba Bangladesh mbagala nyo mbagalira ddala wali wabali ya manani sista afaira wabali ya mwa manani mchala wabali ya Rwanda mchala wabali ya Rwanda wa sisters wangambi ya nende Rwanda wa mpava mkazo msheshe ya kuja anja kuja mpavu butuze niza no kuja na mbele reyo dala mbele minister minister wa Rwanda mbele minister wa Rwanda na anja kuja mwangambi ya nino zije mwangambi ya umaru jangwe na watu kuwa mkazo msheshe aba sheshe baba ndamulinda ko nainga ngenda kujja e Rwanda ngenda kujja Harriet sister Harriet nani Harriet ni sister oba yangambiani amahoro bibiki binya bibya ulimo na Rwanda Rwanda nainga mbagala nyo mbagalira ndala mwe bale kubaga magamende Kenya namu abali ya Kenya I love you so much napenda sana watu wenye kwa Kenya ninawapenda sana sana ni kwa mnatazama watu wenye Tanzania ninawapenda sana shikamo mwasemaje watazamaji wetu kutoka hiyo mali ya Kenya na Uganda na Tanzania nitakuja huko siku moja nitakuja Kenya nitapitia Tanzania nikuje Kenya niwaoneje baji kati hata uluswahili rubalugude karibaje natandika kugama mondi nasoma neka koza mutale simanyi ndimbe wa state house nedda baba oluswahili twalisoma ku somero barabara kabisa what tugenda tandika mu party ya febi omuwali ono bwe yali agenda maso n'okunyanyola kada obase kadama engeri gye yamufuba ogye yamuferamo okutuuka wali nga amufelisa love let's go kuyongerera mu party ya febi like this kakati tudde wali ku sento mazo bimuwa byonna kati ni wana wenda gano wonso kendikewo wenda gano bya malo jidiritinga ha nzina nenji sigaza nenji soma bulungi yani wemba na juku njina kusimu kone wemba na juku wezira ganti nnoji ntufa wenansa na wanansa na gwanda wane eno saidi zao kuliko stampu za abache ya mani kuliko bishine mgana yegu enda gano jiweko zenu kwa ya maana ajimpa na ajidiriti nga zenga njiko zeji mbajifo wadinga kansu kambuze kati enda gano nga ajikole dali yeyo aneno ne wako lenda gano nga ni ajisaili zeku nangi inganzo mtu ena maani mugamba na yegwe undaba kama tu mpitambuze enda gano siya naseno bine minu babi 4G nga bu 4G kuliko stampu ezo eyashe ya mani kama katonda ujaji mpako njirabi yuna kwa hiviri ila njabi kufawadi njirabi yuna nese ndezo nazo yane audio zezemu kuzo kujie kati nga mga amba na hivyo vyoko lanzi nga mbabi achi na gambo uka kasanti vyachi ya uo nga mbabi achi ya yu vichibisho mtu faje cha inzo kuwa poloti kwezo sente zo wampa antono nyo vichibishi ono jipoloti ya jukuwa da alieri alieri alieno angami tadeko familia yange genze kwa zepoloti enda gane yo familia yange yo nayo ne mvumye mwacho mkazo mwe mwe takawe cho sente mkazo ya kuwa vichibichi tomu manyi familia yete kumanyi yo mwade taka na bagamba ninesonga lwachi nkolachi ndi muwa na hata mayanti ya ishichindu chia kola na ishichindu chia kola chi obuwa nabu julizi ati haji mpereza
nisome endagaano eraga nti entuufu nze Dennis Lubega nguzizza mukyala gundi mukyala gundi asinziirye mukono sente bwe ziti ettaka eri 5-8 kati ebyo byonna byonna ngu nze Dennis nguzizza omuntu atali ku ground ya atunda yangamba agambye shiamani bagikola nze mmanyi nti bifu kubana kimugani mugabi n'ebintu bifu omuntu tali ku ground okola otya endagaano batunda batya ekintu nga toliiyo because nanyini kintu nibo yandibadde atunda oba neyandibadde mbunguzizza mukyala at least nawe abantu bwebandibaddewo oko akusayiningira mu lukuu yes awo wenyini nyini wenasinga otekesa ne mugamba singa obadde okola ebintu nga byambulambulu kuvaali badde nga adde byomanyi leetayo ku maama oba blaza oba basisi n'abantu bange mu Kampala bayitirivu bajje babeerewo nye wakikolanga ggwe omuntu okumanya nga okola bintu bya kifere nangamba nsobola okumpitawo omufere ssaawa zino eno obwesigwa obunzigyemu ne mugamba sisobola kwesiga kintu nga kino olaba nange we nali ntunda eri poloti nayita abantu bange ne babeerawo n'omuguzi nayita abantu be ne bakola ki ne babeerawo ne shiamani n'abeerawo oba okitegeera ne mugamba ti gwe okikoze nga ggwe omuntu oba onguzizi oba obeera weeguzizza eyo privacy relationship eyekisiro eyo kati eyo nga biwedde ngajja kuguna ogwaba n'abaana abaagala okutambula okujja okukola abaana bakutte sente bazimpadde nzimu waddala nsobivungavungawo intapo baziweereza oyo abamuwa intapenzo yajja gendi nangamba kakati omuyindi ayagala atukolesa eki oba nkuvuga supidi simanyi mpulira kati nangamba omuyindi ayagala mpulira mukyala Dennis nga kuliko siru yawa ne UAE ne mugamba kakati ne ngamba mucumba ne mugamba baagala gundi zino intapo nga kuliko siru ya UAE ne tugenda kukola tutya mutumba n'agenda ku internafeyo e Kampala yonaba n'agenda n'abikozesa ajja bukufawadingirako ajja kuba obitegeera n'agenda n'afuna kuba ne Uganda eriyo oba embasi ya wano UAE nayo n'agenda n'afuna siri eyo n'aziweereza zombi kati waziweereza neno ya bulaza wange nakwenda bakola kine bateekako n'agiweereza omusajja amaziga gaakaaba amayitirivu nkabi enkooye musajja akaba amaziga agamba nakwesiga ne batwala nyumba tutte ennyumba yange twali kyetuganyiddwamu kati ne mugamba Dennis omanyi twalayo interpezo wano mu UAE olina we bazitwala ne bakuteyako siiro eno abaana babawaaki nofuna employment visa jajja gendi nenkwata kwezo sani nazimuwa kashi wera ngamba tugendeyo fune mugamba sina budde embeera bbize nangamba naye kituufu siinaawo sente enkoze ntya ne mugamba naye Dennis abaana abakutte sente nyingi bazikuwadde ddala okwataadde 200-300 n'okwongeramu okola loosi nangamba siina sente njosobola kukola ki kkiriza ne nkwata 300 kashi ne nzimuwa ne mugamba twalayo entako zaabo abaana bateereko siro bawe ki visa obwomuma kuveewo nozabwe namuwa sente kuba yajja nga zene mission yali bwetya yayagala mugulira ettanka ey'okunnyumba ennyumba olwedi ngaewedde eri gyazimba eyo nangamba naye kati abasajja baagala amazzi bataddemu toyireti byonna bizumbutuka naye baagala amazzi nangamba naye omanyi nkwasizaako nsabye busabi oba neewolera eva ayagala neewolera nkwasizaako neewolera 1,000,000 okole ki ngula ettanka eno ne mugaana essaalo nga siina sente naye we naafuna musala nja kukola ki nja kuba ne mpromisingamu eyo embeera ne mugaana ne abaana singa babadde bafunye eki babadde bafunye viza batambula kuba bulaza wange ono yali badde akola ki asasulako akasente ako nange ne nsobola okuba nti nkola ki tukuwaako oba naye z'otaddemu at least baba basobola okukusasula nga bazita okukola oba bali bagira kusala revenge yasinga okuyimisa omusajja ono ate okugamba nti agenda omuyimusa agenda gyeyo sente mu bbanka yali yasala lino nga mugabe bagenda kufuna 1,300 so obukadde obusatu omuntu ng'ogidde ku employment visa ago ate owulidde salale eyo nagamba nangamba ndibikanga nenzigyeyo ki ngende mu looni ndye sente bazimpe kuba salale eno nga yali atunulidde sala tasobola atunda biki ebigenda okukola ki okuvaamu ate nga nange sisobola kubitunula nti oba omuntu muyaayo oba biki bannange kati nga jankwata dira mwezi bisatu nga mbimuwa 300 nga mugaanya ndi otekeko siro z'abaana abaweeki abawe visa kati jjukira yali azze nga amanyi nti nadira muno olukumi olugenda omugulira ttanka kati nga mugambye ne mugamba nti oba oyagala ttanka nze nna abantu abasobola okukola ki okuleetya ttanka eyewuwo oba neesiga nagamba nedda eyo ba tebikola
nina abantu bengulako ebintu byange ebirungi kwata sente ozinke nze baletera ettanka tegeera nemugamba nedda kati we yajja wana sinafuna era musaala nemugamba kwata ezo sente ogenda okola ki tereka abaana abo obusiru bafune visa bayingire wano bajaneko okukolako omusajja yajja sente mu bbanka ate ebbanga ligenze tuli mu December olwo kati yazze sima sente za ttanka sizimuwadde yavaawo nga mukambo nyo yayomba okuyomba kwesiwana kunnyonnyola ebigambo byali bingi otawanyasiganya olwo olunaku tewaali sexy kyapeninga okubeera twasula fenna yakambuwala amaze okulya ssebo akambuwala amaze okulya byalya sikulaba munaye kati namulekawo eri ewaka nze nengenda ku mulimu kati mba singa natuuka wana ku mulimu nanteerako message nanga ayomba bisi bisi naye engeri gye nina obusungu obwo nina omugana naye ben soli musajja kiddala gwe mukazi najja nojja okulaba nti owoze okulaba galufumbu tofaana kera musana ogaa nti kane tuteeka oba mutwalire ku bintu ng'omuntu byakozesa ng'omukazi bisi naye gweyagala bwe kaseera obeere ng'onywanze nakuba omulanga ne mu baasi munali ne beebuuza obona abadde ki nakaaba ekitufu nga nkaaba amaziga agaddala nakuba omulanga kusinziira ku message ze yanteerako kati baasi yatuuka ne stoppinga nenfulumamu nenfuna wentula nakaaba byonna mbirina nenkaaba amaziga ningamba naye mukama omusajja ono kiki ddala lwaki anvuga bw'ati sente z'abaana nzimuwadde ayinsa okunzanyira ku bo nga mbuzaabuuza atiast nga zibadde zange zokka yalibadde akolaki yalibadde nkigumira naye emikwano gyange genda kunfuula omuyaayi ku bino ebintu ebyekisiro ne famire yange tubaga nkimanyi nti buraza yabiyimizanga famire yange nti bamufera jjukira nze mbihaidenga sisoba bibagamba baddewo okusirika nenfuluma mu baasi nenzirawo nadda nenkaaba amaziga nengamba obanzire ewaka nemegenda ku mulimu nengamba naye kangende kati mugamba naye gy'oli ewaka nkomewo manjagala tesiti nkomewo bamukoleko olutalo batulwana zino sente zemuwadde azikwate azinzirize nemugamba naye kwata ezo sente okoleki ozize ozireka awo tambule ogende nangamba okke nangamba nemeredde okukola nengamba nti nzinyanga mwe ogenda kunfunira sente za ttanka abasajja mbakozeseza pulogulaamu nemugamba okirabye ekiruma nti omuntu okulimba kubi nemugamba owanguumaaza omwezi mulamba n'ekitundu ogenda kumpa abazimbi abazimbira mamange ennyumba nze nga sitaasobola kunyiigira nasalawo nenkutegeera nesiikola ki nesinyiiga nenkita nesitaakola ki saanyiiga ate saasalyawo mu busungu saakuweerekerezaako bino bigambo byonna byonna byoyogeredde nali musiru nangamba omuntu omubuulira nga amazima obanga tolina sente yogera amazima nemugaa naye kenyini omusajja omukulu amazima gaakulema ekyokolayo nakyo nakyona kiba kyaki kiba kyakulimba okitegeera nakaaba nenguma ninga kangende ku mulimu tuka bwe nti munalireeti bosi wange ankubidde amasimu sigakwata ntuka ku mulimu bosi wange namuuza kiki erongoze leeti era nga omanyi nti omuntu abadde ali mu kukaaba nambuuza kiki ng'obudde olinga okaaba natandikiraawo okwongerezaako era bwongerezi kukola kiki naye nga saabye bannyonnyole ebyo nti kunyamu misunderstanding oba ne boyfriend biki netimugana no just madde nnamu ebinsomoozezaamu ewaka mwana wange mulwadde baituseeraku olwo saakola nakolako katonda bangamba ddayo ewaka nenkola ko bye nnakola nenkomayo ewaka nenzira mu buliri nenkaaba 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 nemukubira amasimu agaana ogakwata nemuteerako message ku WhatsApp nanteerako audio yali mpanvu nnyo nangamba guno gwe muli ogubadde ogusembyeyo okuddamu okusinkana gwe muli ogusembyeyo okuddamu okwebaka naawe bisi bikikwegamba nga linga agamba nti nona nabina byenkola bambikola olwokuba nti njagala nebakeko yeneyo audio njirina yajimperezaako bonna njagala bimubulirizaamuko nangamba olinga ogamba bino byonna byonna byenkola mbikola nti kulwokuba nanga nti kateri kuddamu kwegatta wano ku ddungu biki biki natupaka nga tuzeeyo Uganda nga nze mu famire yendabye alinga agamba nti no wali yali asasulira sexy walinga osasulira sexy nange kyannuma nga gyenkikomeza nti kyannuma nemugaba bino byonna byonna byempiseemu nkwesize nkutte sente zitali zimunzi kuwadde ddala bino okunsasulamu kati nakeera ku maisa waitawo ndoza wiiki namba naye nga mutadde kubesa mugana twalayo gundi entako zaabo abaana njokeseemu empapula ozitwale kuki ayina we yazitwala neerabidde nawo kati bwazitwalayo nangamba kaakati poliisi enkutte
wampeza bwinta pebifu polisi yankutte ndi mukomera ni mugamba na ye Dennis come on kwacho buyayi tokola stop stopping ga oli mukomera ngo oli kusimu oyogera abankutte ntabyo soso interview ya Joshua nibangamba naye na interview ya Joshua ani alese Joshua ni baita bwisirinya empani ko mukono nga tutudde kati nawani kwa mkono ni wajia ni vansi jawo ni vakulaki ni vanyingiza mkaduku ni vansi jawo ni vangenda ni vantua la mwuruu mwani vambu uza guo kule vintu mbu wa forging vintu atenga wanushibio kwa lachi na forging vintu mbu uza amia kuzo zino vinta pienfu na vamusiba mbu kuwa saa ina bujuli zibulaga kuwa mtu wukuna ganti uliku simu uchati inga uliku simu uli online mkaka sante ndi wakuzeti ndi wakusibia kati nangamba asuzeyo nikira walu na nsulayo na havayo na yomba nyonyo kwa wantu wampi ebintu ebifu baga seko kumusibisa niyoga ni ugunte gira anga gumkazi wange ni mugamba sora kute gira kupa Dennis ulimu yae ulobu yae buo chitufu nga kuzishi mbula vila dada ni mga nene nsuji olaba nene na yate mfunda kati nimbela uningani ono msaje dada chitufu ya kansuri inga mukampani yabwe kati nekwatako akatabo ke ninkaweerezaako mukwano gwange wano akola visa mugamba dde nsaba ompeereze nkebereko passport ogundi passport eyo mulimu overstays kitufu nga overstays kola ki mweziri ekitufu ya kansolinga naye ndi polisi clearance gye yampeereza ngamba ya kansolinga kati abaana ne bikomekereza nga bivunzaawo ebityo bityo agasitewo embeera nti bamusibira kyakwata interpol zikola ki zitwalira omuyi ne mwana kati omanyi oba okukola gamba yali anoonya ekyokola ekwasa yes kuba nakiraba ne mwana akwata ennamba y'omuyinji ogintu oba okakasanga ddala ddala kuba omusajja ono yamugamba nga Dennis at least kolawo recording yonna yonna n'agamba sowa ku recording musajja ono at least kujuka tewaliwo wadde buwandiike waliwo wadde ntino ki okujja kwanza alina message kwe namuweranga sente kati omuyindi ono mugamba musajja osinga bukeera ku makya oba nakwegaana oba nagaana abaana baabo baagala kujja baagala sente zaabwe nimuwa oba teri visa zasobola kubawa oba interpol ogamba nti interpol nfu akwate sente z'abaana akoleki azibawa emiliyoni mukaaga nagamba tasobola kukwata sente zibawa kuba tanabagaana kukola ki kubawa visa wabula yeetagaana nkubawa visa wabula ffe abalemedde okukola ki owawo interpol ki entuufu nagamba nze nnyo ngende Dubai nkwata ezo interpol nsuwa ni mugamba okimanyi bulungi sirina ID nsobola kukwata ntya ezo interpol nzitwalayo nga sirina ki sirina nange biwandiiko bwofe nyininyini gwontadde mwene embeera y'okuba nga ndi muki ndi mu ovasite nagamba kakati nze awe ekyokukola sikirabye najjako ne sitimu n'amala wiiki namba nga takola ki tali online naye nga mpulira obulumi ku mutima buli embeera mbeera mu kukaaba mbeera mu kwewala omusajja ntaddeko pressure amuterako message kati omusajja ono yatuwa sente n'amu bulookinga ye ayakyakola ki atakyawuliriza bigambo bye kitegeera kati omusajja nangamba ddembi wawesigadde nesinte jatuwaziza atazituwadde ambulokinze atakyawuliriza mesage zange kati nze nkole ntya nsitabumalo kuva mu mwezi ogwokumeka yali January guno gwennyini omwaka mpaka na kaakati ebintu nabivuvungirawo like that nebikomekereza nga bikoze eki nga biwedde nemala emyezi ena nga mulinako obusungu nga soogera naye nga tetusinkana soogera naye nga newanteerako message muvuma buvumi ne mugamba abaana wagano bawa visa abaana wanimba ati omuyindi agenda bawa visa n'atabawa visa sente z'abandi muzikwate mukolesi muzituwe nagamba saala nekituufu sirina ati sente naye njagala kuddawa kanzire ewaka kati naye nga ku mulimu eri embeera yaliwo omuyindi n'akola ki omuyindi yamugoba ku mulimu n'afuka jobless nga talina mulimu naye nga sobola kubinga nti kikola ki sirina mulimu kati mubutaba na mulimu awo yampa obudde bungi na neetondera nayogera ebigambo bingi omanyise muna yenna ekisa ku mutima nga anoonya survival najja na neetondera nanga ndede nsoni waabe na byapeningawo naye tugenda sasula ki sente z'abo abantu tujja zibaddizako nze kale tewali buzibu naye ogenda zibaddiza ddi at least omuntu ne mugamba sigala kansigale nga nkuma ennya lyange emikwano gyange olwo mu kujja okwetondera era mumamalawo ne muddingana era ne mukola sex era omuntu asobola okuyita omusiru naye era nze musiru nkimala kiraba kati mwaddingana ne mukola sex kyekituufu naye nsobola okulimba kati olwo mumaze okuddingana kati
kasoka ne mugamba jokwana eri amanyi nti sokwana kinganya nyagadde mukola ko fujjo wano bali mukube ne bamutta niye ngo teka okali aka no mugamba wai sijja kutishaki mwana wa bandi kuba wano yo just wane Dubai kasoka kwa mukube nti walala lo mobi wono yamba commission wange yamba sente zanga bamukuba ne bamutta abana bako abana balina obulumi ku mitima baba byeshimala kitegeera nemukumira mweyembera kuba niwe namusinkana ku union wali namala neza nemusinkana ku union ngeyembera weereza sente zaabo abaana naye ngaasigala kufojinga kulwa kyantu wali Dubai nemugaa tugende njagala kusinkana omuyindi nateekawo embeera omuyindi abeera bize guno obudde kuba nasula e Dubai nga njagala akole ki antwala owomuyindi wankole ki njogere naye ngamba kati omuyindi ali bize ebiki bikyate ku masya abatakola engamba naye ngu ekituufu kyeki ambuzaabo ziza singa nani nyagadde mukolako livenge awo wenyini ku union waliwo abana Uganda bangi baani mukubye ne bakola ki ne bamutta baani mukubye ne bamutta abaana balina obulumi wano ku ddungu baba babbye ekimala kikola ki kimala ogaana ogamba banzi kubakabbe nyini ate ngeri agamba nti atenze banzi banyingi ezisinga ne kuweza eziki ezizo naye ekisinga okunnuma nti kubanga yateekamu sente zaaki z'abana abaana abatalizo omusajja bakutta ennyumba ye bagitutte mu looni kuba looni kaseekuwa ebbanga ne liggwayo baba jitu ngambuza bajitwale nyumba y'omusajja bakola kibajja akabidde amaziga kusimya kuno nkabya amaziga nkoye ninga muga mutumba nange sina kyakola kisina kyakuzzaako nagezaako okulwana mbere nga muddizaako sente kuba namuddizaako noza miliyoni nga bbiri oba kubanga ali kavalinga liri ebbanja lyaki lya looni ninga nange sinaki sina busobozi ng'omuntu tegeera kati nangamba tugumiikirize kuba namusinka na Januari awo ku union eyo yali Januari ngagwako oba kati nina ekirowoozo kya mirundi ebiri omusajja ono yalina puroguraamu y'okugenda UK ngamba sente ezo baazikwata naateeka na processing ogenda UK oba yazikwata naziteeka ku nyumba kati kyembunga ongambye mwamala ne muddingana yes na neyetonda neyetonda nemutandika okubeera mwenna tetwabafinira kuba ye eva bamuakomodation baali bamugobayo ate yabulake na sazinoto ate mwayawukana mutena okubanga temutaddamu kusinkana kati awenzija kati ye wava mu accommodation nadda mu bed space okumayanga omusajja oyo mubi ate ye muntu akubbanga mugumu era sowa kusigenda osobola omukolako livenji yonna mu bed space mwe yali we nagenda e Dubai ne mugamba mbadde nsaba nzije woosula mweyo bed space nagamba nedda tojjala nogwo oli mukazi wa mivuyenza otutukaa no nonswalaswaza mu mikwano gyange ne mugamba ekigamba nze akuleeta gyensula ndi musiru kitegeera kuba yali amanyi nti wenna aba ngenze wasa nsobola okutanula olutalo lwesente z'abaana abaana kuba mulinako obusungu naye kyakola ki yali akimanyi kati ono mukwano gwange nangamba nangamba naye omanyi debi omusajja okakkana nga kuba nze nali nina obusungu nga mujoka naye ennyumba buyombi mbeera mu kukaaba nangamba naye kakkanya ki kakkanya obusungu omusajja omukwate mpula banga omuzza mu nkola yike nti omuzza nti mukwano okuleetengawo laava empya ekitegeera nanga ne ngamba kankole kino manye abasajja nammwe muli baki oteekawo eyo embeera okakkano nga omukazi kituufu ali kali kusaidi yange kati nga ngamba ngaazitakkananga omukazi kale nga mweto nemugaa nsonyiwa benana benakola kimbadde nga nzija nkuvuma kuyisaamu amaaso ne tusobole okukola ki okwogera tulwakye tuzzaako abaana nga bakola ki bafuna obwenkanya atiusinzanga ne bwe ziba zigenze naye ate nga temuliomu sente za muntu mulala kiba kiruma nnyo omuntu agamba debi mubbi musajja we mubbi boyfriend we mubbi nga kye bintu singa bituuka mu famire yange ngenda kuswala kitegeera kati oli muddingana nga mugamba ya ntaddewo obukkakkamu era omukazi kati nga ngamba omanyi saawa zino sirina mulimu mulimu bamaze omumugobayo sirina mulimu era nti kati nga omanyi wano Dubai oba nti solikolera kampani sente ziba ntono kuba oba oyingidde bino ogamba onkola kali wali ojafuna nusu lukumi ofuna nusu lwenda lusanvu iwe bityo sente ziba ntono nagamba ebyo sente zibaki ziba ntono kati lwaki sidda waka nkoleki ngende ntunde ku poloti gye nnina bwateko sente z'abamutumba abo nkoleki nzibawo enkwata enene endagaano mu bulambulukufu kuba nawangamba yakifere njikwate mu bulambulukufu njitwalire maama akolaki njitwalire maama nemugamba tewali buzibu obanga bwotyo bwobadde oteesezza okusalawoko kwe kutuufu odde Uganda
katina ngamba nina process yo gende yuki na iyo kati ya janga tuze kugela kwa joshintu nti nende yuko basi genda na ngamba ni mugamba wae kusura wakule mikono jo nienzi naliba denga tuweziye waka kwa kati uotu kusitufa ino busobo zobo soro wande surviving yezo sike mwuzi wano yuniatana soro kwa laki okusita sura kuba ino busobo zi na ngamba akoze ebintu bingi naye ngaabe nabe nabe kola nga basembe za bakadama kuba sigira nti abanzi zika kichiwanga abanzi zika abana bangi babba ye muntu ali ye muntu asobola okusisinkana naye nga n'essimu ye okugikwatako kye kintu ekyasinze okubeera ekizibu abeera so carefully ku ssimu ye okitegeera ye muntu asobola okuwa obudde nga ze nga n'essimu ne weevuga n'ebeera wasobola ogiggyako obugi nagaogera na muntu mala yenna naye tabbanzi zika abba bakadama bangi niye wali malo kukwatibwa n'asibibwa oba wali gulibwako omusango oyo omusajja bangi bagenda vayo nga bayoyana nti omusajja yakola kiyanziwa kuba ne woba okutebukwa kifaananyi nsaba bintu byakwewebuula kyoya mbadde enkumbi ntaddewo attention nga njagala mbukakkamu mugamba sisula ssente z'abantu b'omutima mulungi kati wali okusikangana ki muguwa kakati kati awo kati mwawukana mutya wano we yajja n'angamba njagala kudda Kampala naye ekituufu sina wadde ekikumi ekigula tiketi ate jjukira ndi mu overstay nakozesa outpass nzirewa nzireye Kampala Mr. Umar oyinza n'okungamba naye mukazi gw'oli mu ssiru ate nga kituufu ndi mu ssiru ng'amaze okundaga talina kiddako talina wadde ekikumi nakwata ssente bwe yangamba neewulira mu mikwano gyo nsobole okuba nga nkola kingula outpass ne mugamba naye Denesi oyina famire yo mu bulumi obw'ekitalo ne mugamba oyina famire yo oyina mikwano gyo oyina bawakamenti bo oyina abo abantu boladdeko yo projekiti gy'ozimba lwaki ojja gyendi nti nkwewolere ssente ogula outpass ekuzza e Kampala lwaki ontulugunya otuka kweyesa lwaki oyagala okunziza ku zero ne mugamba onjagaza ki nangamba nkwegayiridde yewulira ssente ngula outpass nzira e Kampala nja kuzisasula nga nakatuuka point immediately ne mugamba nvaako nina ssente nesooka ne mublokinga wamala nomuwa ssente yes kati amini sokwogera ebyo byonna byonna lwaki ontulugunya lwaki ki ate ssente wazimuwa zaaki nangamba sobola kulya ssente zo ngenda tuka bwenti nzikudde ate nga ziri zonna yali aziridde ne ngamba ssente ziyaga zinyingi wemba nkutte zino ssente nagula outpass nadda e Kampala ssente zino zibaaki ntono kuba twagala kuziza ziri ssente ki ennyingi okitegeera ne ngamba nti kankole bwenti nzimu wagula outpass adda e Kampala ne muwa enamba y'omuntu yamukolera outpass nje kenyini njia mwe namba najifuna na kumekereza anga ngama anti staff nge namu travel band siso wala vama eno nsi nyinga tiketi baji impereza anji nina kusimu ono kwenye namu wabimu kule ya genda yo na abimu processing ila vyo na ndina kusimu vya tiketi ni ya ndagati ya full marimu chi ashali mwenye imbo namu travel band stegeira chokone ya mkule ya dosi mtuzi zimufurumia andaka ya kola ki hali existed kati ya ngamba alimo yu ee kushite gira ya ngamba nzili Kampala ntuke wenti nkwa testente nzikuwe kati wanu wafurumia wanenu ya mala like 1 week ngali offline ngamba msaji wana ya furuma chichi hati mkule da online wanuwe wati kuyo mshara wengu gambi ya jana mawe ya jira kuwe namba yoyo enamba zizi ni zade ni siwanzu kubwa kote zili iko kati yoyo mchale enamba ijiazi na amvumi lako enamba nchukubwa kukwili kuhu mchale yaje na ngamba nyavo kuhisini weso nyo wabufumbo wange kwanze wabufumbo chi era wabufumbo chi boyo girako na ngamba weso nyo wibawa wange ni mwogo za msajaki guu ngamba tineso nyo ojo msabidi za sente yo ya gara kumumbo laba ina sente ya mmazi ikeni ni mwogo za msajaki nyavo guu yogirako na ngamba Denis Rubega kwanza Denis Rubega ni mugamba okay na mpereza bifananyi bye na mpereza video ebyane bya Denis singa ali na Denis obanga ebibye Denis yekoba mukaleka
Omusajja yambeza ku kifaananyi kye, Dennis yambeza video ya Dennis zokka n'ebifaananyi nga baliwa, ngoba evidiyo yalinga nti ali ku buliri, ebifaananyi nga omu akasa nti bbaawe era ebifaananyi byakola ki abirina. Mr. Umaru nagwawo ekyo gwonna siriira ku mutima. Mubiyina ebyo ebintu bye yakuweereza? Ne audio zennyini ze yanvumirako byonna mbirina, naye ebifaananyi bino yabisindika muka, ebifaananyi yabisindika mu kantu ako kamu. Kati video eno nengi recordinga ku simu endala nengisigaza kuba nayo nali njeetaaga ng'obujulizi. Enamba y'omukyala ngirina, even now nva jjukubako ng'eyita mu ne mu blocking. Ojajimpa ne agenda kuddaki? Agenda kuddamu akubiri. Enamba njaji kufuwadingira eyitamu ye Uganda. Kati yali gye yampa erimbu ya sister we eri. Nina omuntu gwe najjuwa n'ajjukubako. Nangamba amugambye Dennis tamumanyi biki n'engamba abantu abafere nga bateekamu obwongo bungi, abantu ababbi nga bateekamu obuntu obwongo bungi. Watyanga Dennis yakuleetingawo obalaba yakuleetingawo oyo yayita ssengaawo obanga yakuleetingawo noono omukazi oyo yeeyita sima yeeyitanga sister we kati watyanga yakuleetingawo noono omukazi okumufuula gwe kugamba akuvume nga gw'onyiiga obizeeko yasooka najja. Nzi ngambela wina wina mwichimuchi kwa achiso buka mkazi ya soka na hata ipi nga nga kumekeleza nga alikondi niyo ya mara nguliko ninga audio zo nga nga kwa china azidi diti nga nga audio nenzi forward ninga kushikushati indala ashite gila nandiri masi nawa kuzikuliza nenzi forward ninga kubaya soka na wandi kana abidi diti inga nenzi na audio agena mara kolechi azisanguli chata mvuma nga jishitadi na yomu nsu kubaya mvuma na hape mula wimulabulisi mne nga mkazi musendi kwa mwonsendi kide ajavume nisa umaru nina peni kumutima kati ya Dennis toda mga mungu muuliza kodi yezo nizu kwa nizufuadi ingira Dennis na ngamba unonga siti mumanyi ni mugambo kakasa tu mumanyi mine vifana ya vizewa chenda kola ni mkwa taka video ya kukea mpereza ni mugambo ya siti ngwe neno video nga ya jimpereza yanza mna ngana timuasa mire muli mwane ntaroza mwe ni mugamba sawa hakana nze kuyasamia kuwa mabegao nali muteredde ko mmese ni mugamba ni Dennis ekituufu njagala sente z'abandi yanzamu nambuza azijewa tena mukazi weja nangamba yekera okusabiriza bba wange sente ni ngambe ekituufu ayeka yakoze eki eyabimugambye kati sawa hakana gwalabanga nze omubi ali musabiriza sente mukolere ki ddala ki kyensobola omukola nga kisobola omulumya obulamu bwe bwonna bwonna ekitegeeza Dennis ayinza okuba ng'ali mu Uganda kyendowooza kuba oyo omukazi weyajjaaga amaanyi agajja anvumire ku ssimu ku nenamba yagijjalwa naye ekyo ekyogamba lekera okusabiriza bba wange sente alina okuba nga yalaba message yes. Nga teyamugamba bugambi yalaba message iyo ngamba ali mu UAE naye ekyo wayatambula aliwa ali Kampala lwaki tomugamba ko no why nange kankusisinkane nkusisinkane tusisinkaneko oba oli mu UAE tuhazingeko meeting kashayinza kushagala era kyakyetagira kuddala kiwulira kano ke yakima zino sente zino zetwaza nzagula tiketi kashakyetaaga naye omusajja yamutambuza Mr. Wright yangamba omusajja yakola ki yafuluma era baafuluma abo ne mukwano gate bonna beeyo shootera kitegeera kati jo nabadde confused nyokwa nazzeemu ne muuza naye Mr. Wright okakasanga bano abantu baafuluma mweno UAE tebaliimu nangamba nasooka nenkolera mulindwa Francis tiketi nenzigamu nenkolera yo Dennis Lubega tiketi zona nazimpeza nga bakola kinga baafuluma okitegeera omanyi kuba oyo omukazi weyajjaga n'amaanyi agajja anvune kitegeeza yalaba meseji zona omusajja kuki ku steam kati sooka ompeerezeeko obwo obujulizi ngenda kubula kye tugenda okukola tofaayo sooka ompeerezeeko obwo obujulizi bw'olina bwonna nsookera amazika ku mutima nina obulumi ku mutima naye alibadde atisikya bba ssente ezange n'ateekamu ssente z'abantu lwaki azitira muntu erinnya lye owaki ate ekitiibwa ky'omuntu okitegeera alina akomekkereza nga agasseeko nti omukazi ajja anvume nga yemba muviira ku bbaawo ntata w'abaana bange omukazi nange nanyiga sijja kugamba nti omukazi saamuwanya sakanya bigambo ne mugamba oba musajja mufumbo ye anoonya kigenda ye lwaki waaba afuna ebizibu tayimirira wamu naye mukazi ogwo weeyita nti oli mukyala we abantu bavumaganya amadiini okitegeera era ne mbimulangira kati omusajja we namufuwadinga zino audio n'asooka ngamba mwasamire eyo mwenna ani gwayasamya nzi yakwatanga sente nenzimuwa saano nze gwafuula omusiru
soko mpereze kwa wabu jiri soko leke nyenda kubura cha tugendo kukola soko mpereze kwa tulabi kati chembu za obanku wa namba sitegele kubaka ati namba ya kanga ya blocking zenzi ufaina mtia kezo ni mese gizomu kani munga agamba wakazi wa ikero kumaisha soko mpereze na vionabio kumaisha biyo gendeko soko mpuma orescent debi soko mpereze vionabio yo gendeko nti audiozi endagaano buli kimu jonna ne byemwawanyisiganya ne audio gye yakusindikira njagala soka bira abako deni ngenda ku wali buzibu ni namba y'omukyala njikubiyeko lero nga kuiri ku macha tewali bizibu soko bimpereze tungenda ku wali buzibu nda bikufowadingira soko bimpereze ko nanyi njagala soka bira ngenda ku mausta wezo ole bulonja soro bikutera ko ole gulo tewali buzibu gwe twali obudde bona emba njagala soka bira bako dentuli yokatogene ma yes nenda bikufuadinga bina yuka suku ngende kumulimu nkolo wabude ugenza kare den kare nisa umaru nye anziza tofa ayo tugenda chingenda kura cha tugendo kore ya kuchitia na hini nyo gulumi kumotima chistufu tofa ayo ngenda kura chima kia sobala kula musajo ya sasude senkezo nini ngamba den ya gara suka turugu nizibu ye kongo umutu ugru yuka mpisizi ya mre ya suka musasuri echo chinde kere busoko chirike kare sebo nye anziza kare okay, muri demu bigambo byoyo mchala ayogedde ko nyo na ayogera ku kuchi kumuwala oba mchala okumuvuma okubanga si ibamu ya msindikira abakazi ne batandika okumuvuma erimu ku bigambo banaye abakazi babango ovuma mukazi muno eba byonna nga wale bintu byotalina kuvuma simanyi tawoma simanyi biki kati gwomanyi otya mukazi muno tawoma chige ori ligamo vya mutaina kuhuna ori mugazi yo simani wakula bubi yo ori mugazi doba kupino ugo pima so wale ligamo mule menga wale ligamo nga omukazi sela tasi siya ino kufuma kati chidi nga msajia msajia wale wabia ligamo vya taina kufuma mkaza msajia mwenenga mkaza ino bima msajia wuma kwa sajia mna olikatini towera wale ligamo banai mubile ke tuwe sora kufuma mwono ligamo Biba viruma, kato msajia muna kwa kumo, olika kini, kawela, chigela, olime kwa kula, hii, ovaa, kabuka yo. Evi gambo, bikuruma, wachiri wa mkazi ya babi kufuma, na yu msajia muna kwa kufuma, bikuruma. Kati mkazi muna na hivyo mvuma, sima nyuri chini, oliku gazi, wako wakala kwa kukazi, oto wona, sima nyuri chini, olinga kubagubafu. Biruma. Tugene muodio, zo mchalono. Bwati bwa vuma munne na amulangira obutawoma na buli kimu kyonna mukazi weewummuzeeko looza sikumanyi nkumanyi bulungi mukwano nkumanyi ate kyolina okumanya oyo gwegamba nti gwamu ino manyi waali saawa zino nkuweereza ebifaananyi olabe waali saawa zino olyoka ozunge baakuyisaamu dda eggaali bakuliira mu loogi olyawo weezunza weyasamya ebitakwatagana mukazi webereremu manyawo ogumanye ne level yo musajja gw'oliko musajja mufumba alina n'abaana kyosyoba olina omumanya tuza akapama wansi bwe baba bakuyisaamu eggaali kakkana otuule weewummuze ate mukuwe ntya ogambye gwamu ina kati shishi ongamba mukuwe ntya kyangu omukime wejire tumbavu hey, kati obutawera obutakola ki lwaki obata obwesonyiwa oba olina kubwesonyiwa okakkane gwalya leftover kuba tomanyi kikyaliko gwalya leftover gwebalira mulungi gwalya leftover ate nze alya leftovers mukazi bwoba wadiva weewummuzeeko nonya abasajja ababo va mukulipira eggaali ezitali zizo nina kuwa magezi nga mukazi munnaage noonya musajja owuwove ku basajja abafumbo ojja kweretera ebizibu by'otalabangako mu nsi ya mukamini ate kino nkulabula mukazi eno y'olinya olinya y'amagye nkumanyi ate bw'oba oyagala okulaba omusajja kyaliko kati saawa zino ojja kkakasa ojja kuddukana ne mu mpale mbadde omanyi nti olina amaanyi mangi era obadde osabuka
kati lwaki oba eweereza bino musimanyi musimanyi bikoze bitya weewummuze ate ojja kkakasa kikyendi ojja kkakasa nja kuwa jjajjaawo n'ab'ekika kyo bonna mbakuweeremu tomanyiira kyolina okumanya Christine tolina magezi Christine tolina magezi tolina magezi oba obwongo bwo baabuteeka mu bbi nja kukwambaza pampa ojja kiwulira nja kukwambaza pampa oyo onoonye n'agikwambula nga tumulina ngaera tumulabanako musajja ogamba zaamuyina zaamuyina za lwaki takupostinga lwaki takuteekako ku dpiza ebifaananyi byonna byomupostinga lwaki takuteekayo lwaki akawunti ze zonna lwaki takuteekayo mukyala nalulungi waakuno olina okumanya levo yo olina okumanya woogwa olina okumanya oli spare tire oli eyo nze just mbadde nkuwaako gaabuwa tolina kyoli ddala tolina kyongattako tolina kyongasa kyolina okumanya omusajja mufumba temwesonyiwe kyo kyenkulabulidde ate n'omukazi kankweko gaabuwa omusajja omufumbo akwemalizaamu bwiri levo ebyojjozu nga kimanya omunoonyaako ssente kuba ozungu omusaba ssente omusaba kino omusaba kino naye weba olina okimanya buli waakomawo ewakana ate neyebakawaati ng'alumbujja byonna gy'avudde naye asama n'ayogera n'amanyego ne bimubaddeko nebyomukoze byonna tolowooza nti abantu abatudde mu bufumbo tuba tutuddemu nga tusirisa abasajja baffe tubatambulira era bwakomawo bw'ati byonna byoba okoze naye n'abyogera byonna n'abyogera nga siina nakyemubuuziza so kati weewummuzeeko nkuwagaabuwa weewummuzeeko butafuna buzibu weewummuzeeko weewummuzeeko ge mazima kuba saawa zino neweŋŋambira kati byali mu kwogera oyinza n'okufa oyinza n'okufa kati oba akozese na ssimu ye olyoke okakase bakazi kwebuza magezi nkusekeredde nga bw'otawa bintu bitaliimu makulu biseera bwenjagala n'ebiseera ebyo byotawa bantu batalina makulu oyogaanu bbi wa bba wange kubanga gy'okoma okumusabiriza ssente ate gy'okoma okumwetama bw'aba yakuze nanga yakulya kakkanya akawunyaako kakkanya yakumala ne ssente zewasabye tetuziina mukwano tetuziina kubanga tuli muteekateeka yatambula so weewummuzeeko mukazi tebalina kyebagenda kukuwa eyo manya nti loosi wagifuna okitegeera wakola loosi wasuubula ebitasuubulikika basuubula amagendo agatalina mu value baakuzina baakumala weewummuze teweekaza gwamunoonya kuba omwagalako ssente ze gwamunoonya gwe musiru gwamunoonya kuba talina kyakwagaza talina kyakwagaza ge mazima talina ebisiraani ebikujjudde talina kyakwagaza weewummuze weewummuze mukazi ssente zewasabye tetuziina actually era togenda zifuna togenda zifuna kyolina omumanya bakuliira ku looni kyova osaba ssente ezitawugwa bakuliira ku looni bakuzendera ku looni mukazi ng'olabye tebagenda zikuwa tebagenda zikuwa baba bakuzina nga bakusuubiza nti bagenda kukuwa ssente teziriiwo zirina ebyokukola kyova olina omumanya gwe bich yennyini etalina amagezi ogambye oli wa kilaasi mukwano ekikwagaza omusajja omufumba alina n'abaana oba wa kilaasi kyeyo kilaasi below what you don't even know how to write things why don't you leave texting to those people who knows how to write english stupid oli kisiru totegeera olinga nakapama kumanyoko oliawogamba ng'oli mukazi wa kilaasi kilaasi kyeyo webakuzinira mu bukatanga bukatanga bwebuka kati laba engoye zonna engeri gye zireebeetamu nga neewangera omuyanga omwana gye yeebakamu sisobola kuteekawo ngoye bwentyo nga bweba oziteekayo
kubagira talango oli mu kopi era oli klasi ya wansi n'omwana wange obuliri bwe yeebakako tebufaanana na musajja bw'omutaddemu kisangira ddala nti you are not even classy, you are nothing, just idiot. Okay, program Zura Mazima no channel of Zura Mazima Express, and Doma Kakana the Unbogable Gaya were to Dendo Koma or Napo Walero, Omchalo, a Chochonchi Suviza, Walwa Bantabanji, the Yavadaga se moving to you know, Nayene and Davanga, Nagazo Kuno Yazanga, Tebali Muni, Nava Sister Vanga Bakola Kuspaka, Namukono and Kola Kuspaka, Yavadam Gasemun and Padene Fanana, Nagazo Kuno Yaza, Gomorenzo Yakoza Sabukoza Amazima. Anade neewuunyiza nnyo bannamawulire bannabange okubeera nga basipaaka nga mwe bali mu nsonga zino naye anyway nkyakola mu kunoonyereza naye kye mbasuubiza nti omukyalo ono y'ebintu byebyo tebijja kuliibwa just like that abasajja bwe bati nze nabagamba bw'osanga bisajja bwe biti I love you. I think I'm sorry.